Bigambo bino bituuka eri omuntu yennange ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwota kwota mugaabwanda. Omulongo wa Swanga Muluuta nsoza kusabye okukalire kubanga zebulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Wewe nange ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana. K'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse, bizinensi ekunyiye. Omulongo waswaye mutuufu okukuwonya embeera ya mbula butuulo ng'agenda kukomira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 752-28 nooti 910 awo mbe butoola n'omuluuta nsozi olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde w'anaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiri gye bitannaba kugwa kyankooto. Aho nvuddewo. Mu system buzaabuza ofuge era n'okukola abantu okubafuula nti bali bize nnyo, njagalako Abaganda njala mwetegeerere. Mu Buganda nnyinimbwa abataliiwo tewo bakikolebwa kyonna. Webuze lwaki emikolo gikolebwako sipiidi mu Bulange Mmengo era nga n'ennyirima tikkira ataliiwo nga nabo kennyini tebamanyi gy'ali baalonkinza amatikkira era bagalemeddeko nti gagenda kubeerawo. Balonze n'akakiiko akagenda okukola amatikkira ago. Mugenda gakolera baani? Mugenda gakolera bannyammwe, bakitammwe baani? Ne bw'obuzaabuza ekintu kyonna kimala ne kigguka era ne kijja. Yomwe abali mu kulwana information ekwatagana ku Ssaabasajja Kabaka n'obulamu bwe, ebintu bigenda kuvaayo ku lasiti byonna nga bituufu. Muli yetondera Obuganda bugenda kukola ki? Onaku lw'olwaleero Bulange Mmengo efuuse comedy. Oluvannyuma lwebataddeyo engeri y'omwoleso naye ekibadde ku Bulange olemwa nga bakola ebintu byonna ebiraga nti Buganda baagifuula ya comedy nga bataddewo obugologoosi buli mu kuzina. Ekitaba Bulange bagifudde ya comedy dababe kino ekyo kibadde Bulange olwaleero.
Ekikolwa kino bagezaako nnyo okusangulawo ekifaananyi ekiri mu Buganda nti Buganda waliwo embeera eriwo. Bakipinga busy state empampinga ssente abali emmengo bagezaako okuggyawo ekifaananyi kiri babuzaabuza abantu. Simanyi wabadde simanyi mwoleso, simanyi balonchinga mwoleso. Bakipinga busy abantu kuba abantu okuba baleme kubuuza bibuuzo nti ekigenda mu maaso. Bino ebintu ebibaddewo mu bulange bukyanga Kabaka abeera, bino tebibaddewo. Era gwe atalina abantu sobola kumanya ki ekigenda mu maaso. Tosobola kumanya kigenda maaso nti bakipinga abantu busy okubabuzaabuza. And they are spending billions of money okukweka information. Raio kanzanye ekito kansoke nzanye obaka buno owekitiibwa Dan Muliika bw'ayogeddeko n'omusasi omu abadde amuteeka mu kiboozibwoozi. Wulira. Kigenda maaso owekitiibwa obwakabaka buwambe obwakabaka muwambe. Nikotsa nti batugamba nti amalowooza gakigenda nti sijja okuba nenya abakyogera. Kubanga gwe abantu abateeka okutuukayo be batatuukayo nakutuwa bituufu. Abagala okujjanja bakabaka we bali banyize bankubidde waliwo neyagamba nti ayinza okutuwa n'ennyonyi ku ssente ze. Naye sirina bwe ntuusaayo ddoboozi. Ndowooza bw'okuba adivayiza n'essimu gye nali nkweteyitamu. Njagala owulirize bw'oba mbuuzizza nti ebigenda maaso mu bwakabaka bwa Buganda okkiriza nti obwakabaka bwamire Ssaabasajja Kabaka muwambe oweekitiibwa mugambye okusinziira ku biriwo abantu abakola ekintu ekyo batuufu kubanga abandi babadde babawa ekituufu bo bennyini baziyiza abantu abandi badde baleeta amazima. N'akugamba nti nze ndi omu ku bawi b'amagezi abakulu naye n'essimu ze nnali nkubako teziriiko eza Ssaabasajja Kabaka. Mayiga essimu Kabaka kwe yakkubira akkubira ku ssimu kimbozi. Adivayiza omukulu oweekitiibwa Dan Muliika essimu kwe yali afunira Ssaabasajja Kabaka omukubira okumubuuza n'okumuwa ku magezi essimu teziriiko. Gwe Kabaka amufuna ku ssimu ki? Njala tudde mu kawulire bulungi nnyo, njala nkazannye kona mu kawulire. Obwakabaka buwambe obwakabaka muwambe nikotsa nti batugamba nti amalowooza gakigenda nti sijja okuba nenya abakyogera. Kubanga gwe abantu abateeka okutuukayo be batatuukayo nakutuwa bituufu. Abagala okujjanja bakabaka we bali banyize bankubidde waliwo neyagamba nti ayinza okutuwa n'ennyonyi ku ssente ze. Naye sirina bwe ntuusaayo ddoboozi. Ndowooza bw'okuba adivayiza n'essimu gye nali nkweteyitamu. Akaseera kano tukavaamu tutya naye waliwo omukwano gwange ennyo eyangamba nti kitawaanya Ssaabasajja Kabaka nnono buwangu si bubadde bwe batugamba. Nabiwulira ne Kalisujju n'akuvaayo n'agamba nti be bannono mu ddakiika ttaano ajja kubitereeza. Tewabiwulidde biri ku midiya yamu? Kutereeza. Kaakati. Kikibuzo si kyangu. Kya buli kya ggwanga lyonna oba kyalinanga. Obuwambe buno tubusimatuka butya? Tubuvaamu tutya? Singa ssemateeka waali nga ffe tulina abantu singa tweyogere. Ensobi zikyasobola okutereezebwa ze twagwa mu ba akabaate ke twagwamu. Kati buli muntu asse obwongaawo akabaate nga kubuulidde engeri gye kajja kutukozesa constitution yeteri yaffe ate n'okugikyusa tebagikyusa kutubuulira byegamba. Omukyala tebaba ogamba nti oyo oli atamanyi Luzungu yazza musango okubeera muntuuze wano. Lwaki omukolako ebintu by'atategeera? Lwaki tetuginyinyiro? Kati okimanyi nti constitution yeyo yali eragira civic education okukomawo? Abantu tebali civically educated. Kyova osobola okuwulira ng'omuntu ajja n'akulimba bw'onompa wano obwMP nja kulimbirwa oluguudo. Gwe mulimu gwMP kakati n'okuba ne mu ngalo
nebasanyuka nnyo yoni nagandi genda mu parliament na yebyo ebibyo bisalibwawo eri mu state house of agindi eriyo gye kakati eri neboye ali nebwa nayogera okwekunkumulanga bya magezi tojja kubikiriza kubanga bakugambira kyankwanza obagindi kakati abo olinza otya okukiga ekyo bantu nebantu ye judge era kye kyabategeeza singa pa mukimanyi nti constitution kyeva egamba obuyinza bwabaki bw'abantu obwo nange sijja kubeera nga muli kaloni nze ninako responsibility naebyo ebintu ebivaako omuntu awana amaloboozi agava mu bantu ab'enjawulo aganenya administration y'emmengo ku mbeera kabaka gyali mwogogerako kiwekit nagogerako ki gyesibi kyenkyo kugambye nsagala kubeera munanka sijja kuba simanyi kye baabagamba simanyi kye batabagamba responsibility yiyo nange fenna kuwuliriza n'abali eyabasigadde fetu n'okulema omulimu mubuuzi kiki kye baabagamba bwebanga neno kinono ye tutawaanya tutuukirira n'essaawa eno ate munono mugiwutegedde n'abagikolako abataka be basooka ebyo byenno olukiiko lw'abataka ndowoozo owulya kinnamawulire we kibuuza ebibuuzo mbu baatugamba bunnono kati ennono tugikola tutya amuzzeemu Kasujju Lubinga alina okukola ku nsonga ezo esaba eddakiika 5 oba 3 ensonga ezo azikoleko baamugaana okugendayo namugamba atera ensonga z'ennono ziba z'abataka naye ate abataka bo bennyini baagenze Namibia bakyakonkomalidde Namibia tebannalaba ku mukama waabwe Ssaabasajja Kabaka kati munnamawulire wuwayokereza kubanga musasula okusiruwala mubuzeebuuze by'ekisiru kati mukitegedde gye tulaga ne gye tugenda awo tuvuddewo musajja mukulu ono Aloysius Matov Joyce Senior yakoze ekitontome kino njagala mukiwulirize mukiwa obudde mukiwulirize njagala muwe ekitontome kino obudde mukiwulirize maso ga katonda tetusaanidde kubanga tetutuukiridde anti tuli boonoonyi mu maaso g'omukama wange tetujyawo tetusaanira olw'obujeemu bwaffe kyeguba gutukka mu vvi ne tukkiriza nti gutusinze si lwakuba nti tukuuma bubi wabula lwakuba tetukyakuumira ddala tetukyasobola kukuuma byabwewusa bwennyini bye twegumyamu n'okwekubagiza nti olusubi olumu bwe luva ku nju tetonya eyaffe tetandikidde mu kutonya butondo wabula okuyiika ebitaba ebitaba by'omusaayi naye nga ddala lwaki ffe obwenkanya bwe buliwa mu mbeera eno ddala ffe tetuliiko waffe wano bwe wataba waffe ewaffe yewa mukama wange bwe wabanga waaliko ewaffe nga tewakyali waffe obutuddukire wa twakukume wa kubanga buno obuwambe bwennyini ewa katonda gyetwandiraajanidde ababaka be twandiiseemu okutuwolereza ate ku bituuti twakuumisibwa migemera wala ate ne nnamulundu yennyini yeebungulurwa bibomboola kyokka n'eddamula ekulemberwamu bugombe nkimanyi muli ba mukwano mwogeranya ne mukkaanya muwulizaganya ne mutegeeragana musobyagana ne mweddiramu ababe be banja okukira ababo kubanga naffe ate tuli babe watyanga ababo abakumazeeko kubanga naawe ate oba wuwe ate nga kisobokera ddala bwete yali mu buya okukekeza ennyago Kawanda Muliro bwe yali asindiikiriza omusuutibwa aziika ebyennono byaffe naye amuziika eyo kisoboka okuba nti mugwano gwaffe yatwazika mu lwazisi tusobole okubimuddisa mu kukkaanya okukwenye kwenye lwaki twepaatiikako ebyemmomboze nga tuli kwaffe lwaki twebatiza eryenfuuzi nga wooli lwaki tulemesebwa olulimi lwaffe lwe twayonka ne tukakibwa olutaliiko nnono omwana w'abasamulekkere yalugaana
teyaluganya omwana w'omulungi teyalwaniriza yaluzira omwana w'omusuutibwa yanaalusenza lusendewo olulwe olw'abajjajjaabe abeeyanze ebitongole olw'ebitiibwa amagandula n'omulyo mwoyo ababikkuliraani abafujjako eddusu batukuluzibwawa okusaanira batendekebwani okutuukirira bakimanyi nti obuvunaanyizibwa bw'ebitongole ewuwo bulunganyizibwa butonzi nkakasa kino bakimanyi era bakituukiriza ekitontome ekyo bwe nkiwulidde kindeesa ebiyengeyenge n'okwebuuza nange kennyini lwaki najja ku bwenyi bw'ekitabo kutuba ku social media okukola ensonga zino nenzijukira nti wabeera bintu biyita abantu nga gavumenti begenda bayita si buli muntu nti asobola okukozesa obwongo bwe n'omutwe gwe okukola ensonga zino mu Uganda mu nsi erimu enfuga etali mu mateeka okunyigirizibwa kungi nnyo abasobola okwogera bangi naye batya abamanyi ekituufu bangi nnyo naye wattu batya okuttibwa n'okuwambibwa ate abo abayina eddembe okwogera n'okubuulira ensi balwanyisibwa mu ngeri yonna esoboka y'ensonga lwaki gwe tuba tutuuka ku kinyuzi ky'ensonga ebeerayo abaleeta okukyusa endowooza y'abantu n'okulwanyisa abo abali ku mulimu gw'okukyusa ensi bwe mpulidde ekitontome kino wattu nange ne mpulira nga ag'ekisajja ganzibwamu kubanga ezziga ly'omusajja liva wala n'okwetonda kw'omusajja nako kuva wala naye omusajja mukulu obanga wandisa ekitontome ekyo gw'ali eyo akyagawumbidde ng'olowooza nti oli seefu toli seefu ensi yaffe bagitwala mulaba byonna bimula ebigenda mu maaso mulange mmenga abasajja abikola bonna ekyo kye bayita ekigumaaza ng'ente esula enkoto oba emberi w'ekyoto gw'oba olowoozesa olowooza ekumamu kumba emmere wattu erimu kkona y'embeera egenda mu maaso mu Buganda ensonga zino ze tuwogera tetunaye gwe tulwanyisa kubanga nze sisobola kufuuka mukiise mu lukiiko lwa Buganda sisobola kufuuka minisita mu bwakabaka bwa Buganda sisobola kufuuka katikkiro mu bwakabaka bwa Buganda sisobola kufuuka waddu w'omuluka lwaki kubanga siri musiige saasiigibwa ate era sirondebwa ate naye aba bannonze nina okuyitibwa okulala kubanga obwakabaka sisanise bukolera yeru nabukolera dda ne mu mbeera gye nabukoleramu yali yakusomesanga bye nkola essaawa zino abantu bangi abamanyi ennono abateekeddwako ekigere wansi obutayogera ku nsonga zino kale njala bbaga buli muntu yenna gy'oli fa nnyo ku nsi yo fa nnyo ku buwanga bwo fa nnyo ku ggwanga lyo ka mbaddiremu ekitontome kino abadde takiwulidde ng'obadde okyayinawo okutte naawe wennyini ojja kutegeera nti olina okusituka jjukira bwe tufuluma information yina bagirwanyisa bangi gwe tolowooza nti buli ayogera Oluganda Muganda buli ayina erinnya Ganda de Muganda eryo gw'owulira ng'aluma n'emba ng'alinga ng'aluma empagi olw'okuba nti oyogedde Oluganda oba oyogera ebyo bikwasaganya ku nsonga z'Obuganda so nno njagala nkibadde mukiwulira bulungi nnyo mutegeere nti ensi ya mumwino girwanirira kankiddemu omulundi ogw'okubiri tuukiridde weewaawo mu maaso ga Katonda tetusaanidde kubanga tetutuukiridde anti tuli boonoonyi mu maaso g'omukama wange tetujaawo tetusaanira olw'obujeemu bwaffe kyeguva gutukka mu vvi ne tukkiriza nti gutusinze si lwakuba nti tukuuma bubi wabula lwakuba tetukyakuumira ddala tetukyasobola kukuuma bya bwewussa bwennyini bye twegumyamu n'okwekubagiza nti olusubi olumu bwe luva ku nju tetonya eyaffe tetandikidde mu kutonya butondo wabula okuyiika ebitaba ebitaba by'omusaayi naye nga ddala lwaki ffe obwenkanya bwe buliwa mu mbeera eno ddala ffe tetuliiko waffe wano bwe wataba waffe ewaffe yewa mukama wange bwe wabanga waaliko ewaffe nga tewakyali waffe obutuddukirewa twekukumewa kubanga buno obwambe bwennyini ewa katonda gye twandiraajanidde ababaka be twandiyiseemu okutuwolereza
ate kubituoti makumi sibwa migemera wala ate nina mulundo yenyini yebungulwa bibombola chokka neddamula kulemberwa mu Bugombe nkimanyi muli ba mukwano mwogeranya ne mukanya muulizaganya ne mutegeeragana musobyagana ne mweddiramu ababe be banja okukira ababo kubanga naffe ate tuli babe watyanga ababo abakumazeeko kubanga naawe ate oba wuwe ate nga kisobokera ddala bwete yali mu buya okukekeza ennyago Kawanda Muliro bwe yali asindiikiriza omusuutibwa aziike ebyennono byaffe naye amuziika eyo kisoboka okuba nti mugwano gwaffe yatwazika mu bwazisi tusobole okubimuddisa mu kukkaanya okukwenye kwenye lwaki twepaatiikako ebyemmombose nga tuli kwaffe lwaki twebatiza eri enfuuzi nga wooli lwaki tulemesebwa olulimi lwaffe lwe twayonka ne tukakibwa olutaliiko nnono omwana w'abasamulekkere yalugaana teyaluganya omwana w'omulungi teyalwaniriza yaluzira omwana w'omusuutibwa yanaalusenza lusendewo olulwe olw'abajjajjaabe abeeyanza ebitongole olw'ebitiibwa amagandula n'omulyo mwoyo ababikkuliraani abafujjako eddusu batukuluzibwawa okusaanira batendekebwani okutuukirira bakimanyi nti obuvunaanyizibwa bw'ebitongole ewuwo bulunganyizibwa butonzi nkakasa kino bakimanyi era bakituukiriza. Mu kitontome ekyo muliddemu erinnya Bwete. Mu kitontome ekyo muliddemu erinnya Bwete. Bwete lyerinnya eryaweebwa omugenzi Kawenkene Milton Obote Oume Opeto. Lyerinnya erya Bwete lyamuweebwa nti yasaanyaawo Obwakabaka era nawangangusa Muteesa n'amuttira mu ggwanga erya Bungereza. Ate ye gwe muwulidde omusuutibwa Yoseri Tibabulwa yajja n'okukwenya kwenya n'atuddiza kumbe naye yayina ebigendererwa ebibi essaawa zino ebyokwagala okusaanyaawo Obwakabaka otufuula bamulekwa tubenga n'ennimi zaffe zisaanyizibwawo mu bufunze byemugambye nyinza okubannyonnyolamu ebitono ennyo ku kitontome kino. Bisamutegedde Bwete n'omusuutibwa. Abasajja nno bano bakafuluma okuwandiika ebitontome n'emizannyo. Bw'oba toli mwegendereza nnyo oyinza n'ogenda mu fiyeto okulaba omuzannyo gwabwe n'ovaamu ng'osese onyumiddwa naye bw'otuuka ku lukuwankaaki w'oluggi ng'ofuna ne bakubuuza owaaye omuzannyo guno otegeddemu ki n'ogamba lindako wait a minute. Ntegeddemu ki? Okuzzaayo akatono. Mwenna abasinga obungi ennyimba z'omugenzi Erimani basudde mwaka zitegeera makulu gaazo. N'enza omugenzi Paul Kafeero mwaka zitegeera makulu gaazo. N'oza omugenzi Seradduka n'abalala adereza akadonkamu. Kubanga ziwandiikibwa, ne ziyimbibwa, ne zitwala obudde, ne bazifulumya mu lulimi Oluganda lwennyini. Ebigambo biba byambaziddwa. Era nga bimu amakulu amakusike mangi nnyo. Naye ennyimba ezanguwa okubategeeza ne kye mwagala okutegeereza ennyimba ez'okuwemula nga zirimu ebintu ebiwemula sinye n'ennyimba ez'amakulu tosobola zitegeera. Yensonga lwaki nti abaategeera basudde nti kati olwali bategeere musajja yali mulanzi n'omugenzi Paul Kafeero baali balanzi ne Sebattaka ennyini yali mulanzi n'abalala ebintu by'oyogera bikyaliwo birabikirako ddala. Kati kye kizibu kye tulina nti abantu tebategeera. Baluwa okutegeera wala ne bigyo binjogera olumu abantu bali mubitegeera. So nga nfundikira lugende ku nsonga era njala bagamba bukyangambira ku social media kuno okubwenyi bw'ekitabo n'emiku mutimbagano emirala gigenda myaka ndoza nga mukaaga. Nabagamba nze sirina kifo kye njagala mu gavumenti ya Museveni kebere gavumenti ya Kyagulanyi kebere Luddawa. Siri mu struggle nti nina kye nwanirira nti nwanirira ssente n'eddoba kifo kyonna nno. Nerwaniriranga nze ku lwa famire yange ne ku lw'abatasobola kwogera ne ku lw'eggwanga lyabwe. Byenjogera mbivunaanyizibwako nga nze ku lwange era sirina kifo kye njagala nti wano ku social media nze nineewo ekifo nedda kubanga sisobola kutwala kifo kyonna. So ali eyeraliikirira nti oba nina kye njagala please sikola bintu bino nti nina kye nnoonya no kubanga nabagamba bwe batakimanyi mukijje ku nze.
osobola okufuuka kyoli ku mutimbagano wano nenga kyoli munda gw'okimanyi ekitufu okimanyi ekyendi munda akimanyi lwaki nkimanyi oli akulabira mu kifaananyi ye kyayagala akulabiramu nga gwerabira mu kifaananyi ekirala ekifaananyi kyange nkimanyi kyenderabiramu nkimanyi yesu olwaki okugaa nti ndi mu situage eno nga sirina kyenjagala njagala ggwanga kukyuka Yesu mwulachi mbaga ndinze igu na kumutuswa gulugwa. Ngomukule mbeze president chagwa ya limu ntengu waka kujuiza kuchuse. Nzira wicharo. That is it. Sirina chenja gara. Temude kumweda likamisima ya gara. No sirina chifo chenja gara. Period. Abalu anerutalo kuleta Museveni mbuyinza. Tekulu wadaine nyumba mukampara. Abavu gazi mpe mkone sawa zinu mukampara. Tebali nyakuru weo. Aba inafulate mukampara babie guanga. Tekulu ya linyaru weo. Abali ruwero bonna bafa tebafuna direchi tuchu. Balu wananga balu zanti balu wando kuchuse guanga. Kumbi bali wano wanda kwezenge. Echibonyabonya banda Uganda sawa zino. Kwekwete kwa wesiga Museveni. Nandaraba ganda. Mwatu usila machaba kola. Kubanga ya ine chigendu rechiche. Gwarwana mstruggle ngo suvila anti o ya garachifu. Wago kule social media. Oli kulongo platformu. Oli murongo revolution. Gwarwana ngo yagala bwa kansala oli kulongo platform. Gwarwana ku social media twa chenye wera wa minister oli kulongo platform. Ayagala wo mupinga gwarwana chichukulwa ya ku social media eyo oli kulongo platform. Gwakole chintu chonango ine chigendirwa nga siwa ku chusa gwange nsi Uganda etumala singere chuse nga buli chimu chitelede. Ngara bategeza tuyigo kulwanire gwanga tetuina bigendererwa. Ruwani ile guanga tona chigendila. Ye no mtu wa ruwana anga ine chigendu anze chino chendi. Bwe si chifunda. E naba singo mungi ya vayine bigendu. Naba vakonda kustruggle. Naba la moja bada vayine bigendu. Vili personal, vili personal, vili shide. Moja bada vayine bigendu. Kuchigendu wa chabwe. Ne singo wa siga de kuchintunga. Choruwani ila. Oruwani ila guanga kuchuka. Luluo, famire yo. Nako wanda watasura kwayo gerila. Ne bigendu vili kuchuse guanga. That is it. Kwe kastro ganti nzenjala kusume kufuka smechi ya mani wa Facebook. Toli ku struggle. Simanjala fuka nze na jine TikTok. Toli ku struggle. Simanji na grupu zaba. Toli ku struggle. Wanti wali wo mtu wa oni. Nga mtu teli wo mtu wa ina grupu. Ndize nkoma ndiga grupu gundi. No! Tuluana kuchu sabuanga by all means. Nga tuko zisemi tuwe jafe. Out of the world. Na abaine motoka mu Kampala mu Uganda mwegendereze nnyo. Omuze gw'okubba namba pulitikisha agenda maaso. Neche ntegedde konti polisi eba egumanyiiko. Osi ne DP Sword Kampala. Omutwala nankulabye. Obubbi bwa namba pulete mu kitundu kye nankulabye. Bukesa. Oba ekitundu kye n'ekitwalibwa Old Kampala Division. Njero tegeza bana Uganda. Abakulira polisi badiringa nababbi. Abakulira polisi badiringa nababbi. Baina nesimu za ababbi. Ngenda baza njina katambi kwa umwana angaba namba pleti yomutu. Neti ya tegidenti waluo CCTV kamera. Echena kwa chisingo kwa sena kumubia jana ba namba pleti. Na jana kapapu na kalike namba yesimu. Na ajikutera wawaya gana namba pleti yonko vila. Uletu sinkane mkwe namba pleti yonko ulose sende. Kati wato jina sende longi na doa kwa polisi. Polisi ngeda onge ku etani kukubu za abu za. Katibu wesu wana ugera ku polisi singa ukuru ngaba gamba. Tie mwuri yako bieto inafute yente mwuri nangu mbalaga. Polisi nge ugambo yomu bitu mmanyu. Wali wo omuntu omu bitu ndu gena nangu labie. Babi ya namba pleti omu binareka we namba yesimu. Omwana weyageze ku polisi. Omu gamba linda kumu bitu jaku mfuna. Katu yageze kulanga polisi muluisa. Na agenda ku polisi odikampara. Jasika ni wakubwa odikampara. Naba gaba babi ya namba pleti yange. Mubi nande kile namba yesimu. Yaba deta najuwa yo. Nga osi amazo kuraba. Video. Naga mubi mumanyi. Osi omukuru akulia polisi yudi kampana. Naja yesimu. Na akubido mubi yenjini. Simu na mugamba. Leta namba puleti. Nkwa di nako bili. Na hika tigizige na muichi. Omubi tana leta namba puleti. Ate ni namba zesimu zona. Yazi jieko. Nenga ate osi ya mokubila. Yevino wanu wa manga. Thank you.
kanso kenzi jemo chitanga chile kachamanyi nyo. Nyamiza ababbi ajokuba namba puleti nale kaona akakulaka namba isimu mukubire omwesente ne omwana byatutte video najitwalira abakulu ku polisi odi Kampala ngomubbi bamanyi ngane nabo isimu yomu bibagira mukubira lete namba puleti omubbi tandalete namba puleti ne no mubine isimu yazijeko ye Uganda wetuli kati Kampala yinsimu tuli polisi yenyine dilinga nababbi baina ne isimu zawe baba kubira nabo bulana omunyagugo babbi ne bakugabana kati polisi Uganda vila muwe kangu li siri ya suweka. Abobe basajja ba Museveni. Bwe batyo, basazeo kola banna Uganda. Obutasasulwa musala gwabwe, basazeo kwesasuliza banna Uganda. Polisi bamanyi, naye ate bakulaga nti tebasobola bakwatako. Bwe babba, ensimbi ze babba, bazireeta ne bazigabana ne polisi. Kati ne bugenda ku polisi okweripootinga. Polisi ekulaga bulazi oyo tugenda mukwata. Ogenda okulaba ebbanga litambudde. Gwe ya reporting anti bakubaka number plate. Ekivamu nga bakukwata bakubuuza lwaki toyina number plate. Naye ng'omusango be bagulina ne yabba number plate takwatibwanga ne bakulaga nti gwe mukyamu. Olwaleero mu Uganda buli kimu kisoboka. Nti oli akubba ayina gamba muwe center akuddiza ekyakubbyeko. Nga ne namba z'essimu azikuwadde. Poliisi teyina kyesobola kukolawo. Kakati weebuuze bino bina lwaki bigenda mu maaso. Kubanga okuvira ddala ku mutwe abakulembera eggwanga lino bwe batyo bwe beeyisa ati nabo babbi. Kati omubbi anaakwata atya mubbi munne? Nti n'omusirikale tasobola kukkiriza nti ngende nkwata omubbi ono. Agamba naye abadde yeeyiiya anoonya kyakulya. Kyova olaba abasajja bakulu bwe twali tuwa ebitiibwa bakozesezza nnyo ensimbi y'omuwi w'omusolo mu ngeri emenya amateeka naye nga tebakwatibwako. Si lwakuba nti tebabategeera. Babamanya naye ne bakugamba kimu. Oyo kusinziira ku ziyabbye entono nnyo kubanga tetujjukira obukadde bitaano mwami mpoga bwe yalya. Abakulu baatugamba nti obusente butono nnyo ku nsimbi z'eggwanga Uganda tebulina kye busobola kukolawo. Ndi kati omubbi ate biba mudifendinga n'omudifendinga kati olwo munnayuganda owawansi asasula emisolo agoyingewa. Ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwotakwota mu ga bwanda. Omulongo waswanga mu luuta nsoza akusabye okukalire kubanga ze bulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana k'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye amaka gakulemye emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye omulongo waswaye mutuufu okukuwonya embeera ya mbula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto kuba ku ssimu nooti 752228 nooti 910 awo mbe butoola n'omuluuta nsozi olwo yalambulula ebikutta entimba n'emigadde w'anaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiri gye ebitannaba kugwa kyankooto. Emyaka giri etaano information guba wadda bayambye nnyo era zibudde bantu bangi amaaso. Wabula njagala kutandika nga nkuba omulanga ogutakungula eri bannayuganda bonna bamanye ekintu kimu nti omulabe wa Buganda si mulabe wa Buganda yokka wabula abamulabe ya Uganda yonna okutwaliza awamu kubanga Buganda ye nakazadde wa Uganda.